Yes, ku PROJOURN Media ye omukulu Bobi Wine agambye olunaku luno olwa Sunday asazeewo alabise kye bayita abafere. Omukulu Bobi Wine ono tujjukira nti emabegakawo omusumba Bugingo abadde amutaddeko akazito bwazze nga mugerera amafukule ku nsonga nnyingi nnyo era ez'enjawulo. Bobi Wine ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Facebook avuddeyo n'ateekawo ekyawandiikibwa nti mwewale nnyo oba bayite abafere bannabbi b'obulimba abajja nga beerimbise ate mu maliba g'endiga naye ng'ate giba misege teziba ndiga giba misege ejagala okuluma obulumi n'agamba mujja kubalabirwa ate mujja kubalabira ate kubibala byabwe nateekawo Matayo 7:15 era nagamba bannayuganda happy Sunday to you all. Obubaka buno bangi batandise obuwerekereza omukulu Bugingo nga bagamba nti omukulu oyo ate obubaka buno bubwe olw'ensonga nti Bobi Wine gwazze ataminga nti musajja mufere nnyo naddala mu nsonga z'okwerimbika mu busumba okusinga nzira ku bigambo bya Bobi Wine byazze ayogera olw'ensonga nti yali amusirikidde ebbanga naye yalabye omukulu ono azze atemotu amweripako buli lukya kwe kusalawo amwanukule bw'atyo. Naawe osobola otuwendowoozayo ku nsonga eno naye nga oli ku PROJOURN Media omupya subscribinga tweyongereyo.